Waluwa musajanga, bulidweba mchia wataina kwa yegata na yechirecho. Anonyi ali available. Ebe bie muga mambu, oh, mukama jachi mukola. Tuazimba na ye, tuwe tandika babiri, and they say, well, God doesn't work like that. Abantu tebamanyi kutuula ne bakkiriza okwawukana obulungi. Emirundi egisinga kuba kuvuma, tajja kukwata simu zo, ajja kuteeka kulaala se ku kugundi nga bwe yakukyaye. Tonight,